abakwata mundu bebalumbye Ekereziya St Francis Catholic Church mu kitundu kye Ondo ne basindira amasasi mu bantu abadde bakunganya okusaba okukakana nga 5 balusudde mwakaba kubafudde kuliko n'abaana bato wabulanga balaba dusiddwa marayiro nga biwalataka kyokka nga tewali kabinja k'abakambwe konna kavudde okwewaana nti ke kakoze obulumbaganyi buno. Pulezidenti w'eggwanga eryo Muhammad Buhari avumiridde obulumbaganyi buno kyokka n'akakasa nga bwe bagenda okukola ekisoboka okulaba nga abaakoze kino banoonyezebwa era bakwatibwe bavunaanibwe. Mu ngeri y'emu ne Papa Francis avumiridde ettemu lino n'asabira emyoyo gy'abagenzi ssaako okuwa obubaka obugumya ab'enganda. Omwogezi wa polisi mu ggwanga eryo Obukun Odunlami ategeezezza nti omuwendo gw'abantu bafudde gusuubirwa okweyongera olw'embeera abasinga gye batwaliddwa mu malwaliro. Kitegeerekese nti ne Father eyabadde akulembedde mu misa yawambiddwa ssaako abayambi b'abalala nga ne gye buli eno teri amanyi mayitire gaabwe wabula ng'Ekereziya Katolika mu ggwanga eryo etegeezezza nti bano tebannawambibwa era nga bali bulungi. Nigeria emanyiddwa nnyo okuba mu bubinja bw'abatujju n'abakwatamundu nga bano bazze bakola obulumbaganyi obw'enjawulo omuli okuwamba abantu okubatta n'ebirala wabula ng'ekitundu kye Ondo kye kimu ku ebyo ebibadde bikyali yadde yaddeko era ng'obulumbaganyi buno bwewunyisizza bangi.